Bino bye bimu ku bikwata ku mugenzi Major General Levy Karuhanga. Yazaliwa ng'ennaku z'omwezi abiri mu nnya omwezi ogwokubiri omwaka 1956 mu district y'e Bushenyi. Primary yagisomera mu masomero asatu okuli eya Nyamitoma, Bweranyanje ne Mwengura Primary School. Secondary yagisomera Mbarara High gye yava n'agenda Nairobi, Kenya n'afuna diploma mu International Studies. Mu mwaka gwa 1981 yegatta ku bali mu nsiko eruwero era nga yalwana okutuusa National Resistance Movement lwe yatwala obuyinza mu 1900. Mokaga, emyaka 25 egiyise, abadde atendekebwa misomo gy'amagye egy'enjawulo mu matendekero okuli Egyptian Military Academy Cairo, China War College, Armed Force Command and Staff ejaji Nigeria, ne National Defense College mu ggwanga erya Kenya, aweereza mu bifo by'obukulembeze mu gye lya UPDF eby'enjawulo, nga wakati w'omwaka 1990 ne 1992 yadumira ekibinja ekyokuna eky'eggye lino. Mu mwaka gwa 1990 y'omu ku baadumira eggye ly'amawanga amagatte eryagenda mu ggwanga erya Liberia mu 1998 ye yali amyuka adumira ekibinja kya UPDF ekyokusatu. Mu 2001 ye yali adumira ekibinja ekyokusatu ekyeggye lino. Okuva omwaka 2005 mpaka 2007 yadumira ekibinja ekisooka ekyeggye lya UPDF. Wakati wa 2007 ne 2008 yalondebwa okudumira eggye lya African Union Mission mu ggwanga erya Somalia. Mu 2010 yalondebwa okudumira eggye ezibizikiyite Reserve Force, nga kino yakikola okutuusa mu mwaka 2010 Minena nalio kalondebwa okubeera ssentebe wa kkooti ya magye era nga bw'afiiridde yabaddawo Sajjano David Sejjusa ku misango omuli okuva mu Parliament n'okwenyigira mu by'obufuzi nga taweereddwa lukusa.